Ensonga eno nkulu, n'olwekyo nsazeewo nange njogereko. Ekibuuzo kino nkirabye emirundi mingi ne ku vidiyo z'abasomesa bannanga ab'enjawulo, era ndabye n'abasomesa abamu ab'enjawulo nga bakola ensobi mu vidiyo zange ezimu, n'olwekyo katukyogereko. Lwaki twogera ku lubaale y'omu naye nga twogera ebintu bya njawulo? Kankati ekintu kino kiri tricky. Ffenna lubaale yatusinga okumanya, ate ffenna lubaale yatusomesa, yatuyigiriza. Ky'ova olaba oli asobola okuvaayo n'obuyite nga mupya n'ayogera ekintu abamazeewo ebbanga nga tebakiwulirangako, ne bakaayana, ne babumbuja, ne bakola ki? Kambawo ekyokulabirako engeri lubaale gyatuyigirizaamu ffenna. Lubaale akola bw'ati. Tugambe ekibuuzo nga empewo kyeki? Lubaale asobola okujja n'agamba Wamala nti empewo y'embuyaga ekunta, n'agamba omusomesa omulala nti empewo gwe mwoyo ogukulinnya ku mutwe, n'agamba omusomesa omulala nti empewo ly'ebbanga. Tukwatagana? Ate buli omu n'amuwa convincing reason as to why kiri bwe kityo. Kye njagala twegendereza kye kiriwa. Lubaale ayagala tujjamu element ey'ebikwate. Omusamize yakuraminga Lubaale akolesa abantu bangi ensobi, kubanga Lubaale si kuramu waka. Buli muzzukulu agenda kujja n'emigenzo gijye. The moment you cram nti gundi yatugamba kino kye kituufu, gundi yatugamba kino kye kituufu, jjajjaawo alituuka okuwa ennambika eyiye ng'oli so resistant mu mmeeme eyo. Kasita omusamizi otandika okukyusa obuyite bwo n'otandika okwefuula omulamuzi ku buweereza bw'abalala bw'otaabawa, oba otandise okukola ensobi. Omulimba kuno n'ayogera ekituufu mukimanye nti bonna basindikibwa omuntu y'atya? Jjajja bulamu y'asindika omulogo mu kika kyammwe, kyokka ng'ayagala mutereeze Lubaale we. N'olwekyo mwegendereze, ffe tetuli ba bitabo, tuli bayite. Lubaale akunnyonnyola A yannyonnyola ono nti eyebeera V, naye baagiwunzika ne bassaamu akasittale wakati. Ekyo mbeerewo nga mukimanyiza, sikkiririza mu muntu yakuraaminga Lubaale, ekyo kyo nagaana. Ate nammwe kambabuulira abatuwuliriza, okwepakira information ennyingi ku bikwata ku Lubaale si kyekikola Lubaale. Kuno tekuli Katonda mu nsonga za Lubaale. Tekuli akugamba nti yamanyi ekyenkomeredde, oyo avangayo ne yeewa obulamuzi obwo aba alimba.